Kunkomerero ya wiki ewedde, omugga Semuliki ogwawula Uganda n'eggwanga lya Congo gwabooga era amazzi ne ganjaala mu ggombolola ya Bweramule negamiriramu ebyalo bina okuli Kyobe, Kyapa, Kayanja 2 ne Kayanja 3 nga byonna bisangibwa mu disitulikiti ya Ntoroko. Kyokka n'amazzi agasiyaggusibwa enkuba efudde mba mu nsozi za Rwenzori ne Bundi Bujo embeera gwongedde kugisajjula. Abantu abasoba mu 1,000 be bateeberezebwa kubanga tebalina we bayegeka luba oluvannyuma lw'amayumba gaabwe okusalwako amazzi. Ensolo n'ennimiro nabyo kati mmye. Enju yange beri ebisiika musanju ate asigale ekisiika kemucyonga. Hanyuma timanyire n'uhunyonda agenda kandi tinyina sente z'okugura itaka. Emubere mukutulya ebisoro byaitu bifuire kandi baturukire n'ebyokulya byaitu bifuire abandi tuli mu biswa amazzi gona gadikire tuli mu biswa ntukwata ebiveera ntubyanika aha abandi bafurukere baizera matawuni nkara mabale kintu kyona mezi gakisiisire n'ente zona zicwekera amagure nono zona zirukiremu kandi norora bwa mezi gakuba ngataamu musiri emisiri yona neyoma. Abakulembeze mu byalo ebyakoseddwa baagala enguudo ezikolebwa zitekebwemu ebigoma ebitwala amazzi nga binene okusobozesa amazzi okuyitamu. Akere enguudo enkazi ezibakuba bakozi ba LC5 ne LC3 batemuga pipe some of culverts bazitemuga nuko amazzi gasobole kurabamu. Na muno byalo bitirwa amazzi niyo Kayanza 3, Kayanza 2, Kyobe, Bweramule, Kyapa na Karugazu na Rukora A, Rukora B, Sasa na Bugando na Kadingidi. Yes, ntebe wa district eno William Kasolo agambye nti obuzibu buva ku bantu abonono obutonde ku lubalama lw'omugga guno. Abantu gye bali bakola ente balunda kati zimazeewo wano vegetation kati olaba omugga amazzi gayise gagenda bweru gakubya abantu amataba. Wadde nga ab'ekitongole ky'ensi yonna ekyemmere n'obulimi kifawo kyayambako okutinda omugga guno waliwo ebitundu ebyasigalira era omugga guno mugwawaguliza. Twagala obuyambi nti tusibe omugga guno saidi ya Uganda guleme okubisa abantu amataba. Wadde nga amataba gakosezza bangi baabavubi babadde ku mugano nga gwa nswa. David Okenya, NTV Akaongezi.